Abasuubuzi beemulugunya ku nkola y'omusolo ya ifliz gye bagamba nti yabateekebwako nga tebasomeseddwa butya bwe balina kukola ng'oba oliawo singa baamanya nti yakubanyigiriza tebandigikkiriza. Okusinziira ku basuubuzi, enkola eno eringa eyajja okusuula gavumenti olw'omusolo omungi gwetwala nga ne gavumenti ejja kutuuka nga tekyafuna musolo olwa bizinensi okugootaana. Nakatekulumese abantu fenna tukudde ate emisolo gikoze ki? Girinnye bulinnyi. N'olwekyo ekintu ekyo bali wano bayinza okuba nga tebakiraba. Naye nze ndowooza kiyinza okutema emirandira gya gavumenti nakyo ne kigisuula. Bagenda kutuuka ekiseera nga tekyalina wejja ki? Wejja misolo. Revenue muleme kubeera ba agenti baagala kusuula gavumenti. Musobole okulaba nti abantu mubajjako omusolo, omusolo oguli fulemu. Abasuubuzi bagamba engereka y'emisolo si nnambulukufu nga bangi basasula omusolo ogusinga ssente eziri mu bizinensi zaabwe. Omusolo ogugereka obulungi nga mumaze okutunuulira omuntu oyo mujja genda okwekanga luli omuntu gwemwali mugyeko emiliyoni 9 nga kakati asobola okugibwako emiliyoni 4 nga sisitimu eyo etusolooza ku kapito kwennyininnyini si ku magoba. Nesinga mbanemereddwa nga maanyi wa ssente zisiirawo kati olwaleero nga sijja kusobola 3 mba ngenda kuyisibwa ntya? Omuwandiisi w'ekibiina ekigatta abasuubuzi kimasaka City Traders Association Kizito Joakim agamba nti bannaabwe bangi balemereddwa. Waliwo abasuubuzi baffe baweranga banaku ba disitulikiti eyo abagenze bafuddeko. Akicuwali bangi bo bagamba nti asavaali kabagende mubuga obutandika okukula ebbali kubanga ekibuga mukibalemesezza. Bano baagala abasolooza omusolo baddemu ak'obuntu olwa bannaabwe abalusuddemu akaba olw'amabanja agabali mu bulago. Tufiiriddwa abasuubuzi nga bafudde puresha abamu sitrooke nga yabakuba mwamukuba ekipapula kya covid imagine nga n'okukola tebakola ne mulukuba ekipapula kya 1,000,000. Abasuubuzi era beemulugunya ku ngeri abasolooza omusolo gye bajjamu mu maduuka gaabwe nga bajja n'emmundu ekibateeka ku bunkenke. Maneja w'ettabi lya URA Masaka Umalumbuga asabye abasuubuzi okugezaako okuwa emisolo egibagerekeddwa nti kuba kya katale okusasula emisolo. Ku nsonga y'abasolooza omusolo okugenda n'ab'emmundu, Mbuga agamba nti bajjanga kusooka kukkiriziganyanga n'abasuubuzi wabula ng'ab'emmundu bagenda kulaba nga waliwo obutebenkevu si kukozesa maanyi. Kiyinza okuba nga tulina bibiisizza mubi naye tujja kukyusaamu emmundu tekolekitinga musolo. Enkola ya ifliz yateekebwawo ku basuubuzi abasasula omusolo ogwa nnamulanda guyite VAT nga bakozesa ebyuma bikalimagezi nga buli bw'oba otunda ekintu kyonna oba okugula oweebwa lisiiti nga gavumenti efuna omusolo gwayo awatali kubuzaabuza. Gertrude Mutyaba, NTV ku ssaawa emu.